Nkulamusiza kansubire oli bulungi webale kwekumira ku mukutu gwaffe kwagala Katonda. Omukutu guno nagutandikawo okusobola okubaako ekyo kyengattako ku bulamu bw'abantu bonna be masobodde okutuukirira nga mpita wano. Bw'oba osobola okuwaayo obudde n'owuliriza n'olaba osobola okubaako ky'oyiga oba kye tukubaganyako ebirowoozo ng'otadde mu comment section yawo ky'oba totegedde oba ky'oba owakanya oba ky'oba olina ky'obuuza. Tusobola okuwaanyisaganya endowooza okusobola okutegeeragana. Kuba namanya nti ebintu bingi mu nsi omuntu by'ayinza okwogerako n'alabika ng'omugezi ennyo ng'amanya ennyo, naye ate ekintu kimu ekisukkuluma ku byo kwe kugezaako okugabana amagezi oba ebyo by'oba oyize mu bulamu gy'oyitidde eky'obulamu obutaggwaawo bwe bw'obwa Katonda. Katonda yatonda ensi eno n'atuteekamu n'atuwa obuvunaanyizibwa okumunoonya tumutegeere, tumanye n'embala ye, tumanye ne by'ayagala n'ebimusanyusa, tunoonye okumuwa ekitiibwa mu buli kimu kye tukola. N'atuwa ebitone eby'enjawulo, abamu n'abawa okwogera, abamu n'abawa amagezi, abamu n'abawa okuvuunula n'okutegeera ebyekusifu, abamu n'abawa talanta ez'enjawulo, abamu n'abawa talanta za kuweereza, abamu n'abawa talanta ez'okusomesa, abamu n'abawa talanta ez'okuvumbula, abamu n'abawa talanta ez'okusanyusa abantu abalala mu by'amasanyu, either bya music, kuzannya firimu, kuzannya katemba, bintu we bityo. Naye nga mu byonna, mu buli kyokola olina okunoonya okuwa Katonda ekitiibwa mu kyo. Kati waliwo engeri nnyingi z'osobola okulaba nti oba ekyo ekintu Katonda kye yakuwaamu ekitone okikozesezza okumuwa ekitiibwa. Abantu bangi bagenda ne basaagasaagira mu bintu eby'amagezi oba ebiri serious, abisaagira-saagiramu, naye tomanyi ddi lw'ogenda kufa osisinkane Katonda nga tokyadda mabega kwenenya, tayimu eyo ewedde evuddewo egenze. Ogenda bugenzi mu maaso, teri kudda mabega. Tolina second chance, saawa eno olina chance okusobola okubaako ky'okyusa mu bulamu bwo. Y'ensonga lwaki ndi wano, tusobole okwogeramu, tusobole okugabanako naawe byenjize ne byemmanyi ne byentegedde. Nze obulamu bwange saakula nga ndi bwe nti, saakula nga nzikiriza mu Katonda era nga nnoonya okumutegeera n'okumuwa ekitiibwa mu byenkola. Wabula Katonda yandaga ekisa kye bwe yansanga ng'ayita mu abo bonna be yatuma, be yateeka mu kkubo lyange ery'obulamu, ne tusisinkana ku kaseera akamu ne bagabana nange ekigambo kya Katonda. Katonda ate n'annyamba, n'agonza omutima gwange okusobola okukola ki? Okwaniriza ekigambo ekyo. N'annyamba ate n'azibula obwongo bwange nsobole okutegeera ekigambo kye. N'annyamba ate n'ateeka okwagala kw'ekigambo kye mu mutima gwange, ne nkinoonya nkisome, nayongera okumutegeera. N'annyamba n'ateeka okwagala mu mutima gwange, okumwagala n'okwagala amakubo ge. N'annyamba n'ampa amagezi okutegeera nti omuntu
omuntu yateekebwa ku nsi kuwa Katonda kitiibwa mu buli kimu kyakola, kubanga ku nkomerero ya byonna ozaalibwa n'ojja mu nsi nga tolina ky'omanyi, naye ate bw'ova ku nsi ogenda kudda eri Katonda eyakuteeka ku nsi osobole okunnyonnyola ku nsi kwe yakuteeka, wa accountability y'obulamu bwo. So bannange, mbaaniriza buli muntu ajje wano tukubaganye ebirowoozo, oba oli mu Seventh Day, oba oli mu Katuliki, oba oli mu Protestanti, oba oli mu Anglicani, oba oli mu Baptisti, oba oli mu Pentecostal, oba oli mu Jehovah Witness, ne oba oli Musiraamu. Kubanga nze nzikiriza nti Katonda yatonda ensi eno ali ogwo omu. Kakati buli muntu kimukakatako okwenoonyeza nga ye omuntu kinoomu okumanya Katonda oyo. Kati gwe oba by'okkiriza oba Katonda gw'okkiririzaamu omukkiririzaamu olw'okuba taatawo yagamba y'oyo, oba mama we yagamba y'oyo, oba baakuzaala nga mu nnyumba eyo mukeera ku makya ne mugenda ku muzikiti, oba ne mugenda ku ekereziya, oba ne mugenda ku kkanisa, oba ne mugenda ku yeekaalu, yonna gye mugenda, nga yeyo ensonga lwaki okkiriza, nga tewafaayo kwenoonyereza nga ggwe kwezuulira mazima, oli mu katyabaga. Amazima ggwe kennyini gw'olina ogeezuulira. Okitegeera? Kubanga buli muntu alina ekyamugambibwa, naye era buli muntu kimukakatako. Okakasa ekyo ekyamugambibwa kyekyo. Okitegeera? Mukama bankuumire mubeere bulungi. Tulibagane mu vidiyo eneddako.